bulikayuka akwata kugekafa bulikakwa takugekafa biliyako nebigenda abana be tebasoma alimu nsi akabazika yanwa ekideseba yajja kumusabira tamanyi buzibu buli kulamu tuba tusaba wakati mukusaba nemugamba naye ndabakirana katonda nalaga muganda wewasaliwa nemumusamanya gebaikakumanya gano gamanyi kyagala omusoma tikundi omumanyi nkyemusumba nemugamba nsindaba muganda naye ono muganda ndaba ebijulo byakola buli mwaka ogendayo noolya namanyiye musumba kituufu buli mwaka lwekwaga ogwako alina okutukolera ebijulo ng'asala entenjeru oba ya bulaaka byebijulo emisamba gye byejyamugamba okusala naye ng'alina buli kika kya motoka mu Uganda wa ng'alina ebisimba ebyawa nebyawa wali basaka ebisimba ebyawa nebyawa baganda be bonna bonna bataata be bonna basinga bonna teri yali bulungi bonna bakaaba naye ono buli lunaku agaggawala agenda mu maaso naye nga buli nkomerero ya mwaka abasajja etere bali etene endiga njeobanzirugau ntenandiga njeobanzirugau ng'akuŋŋanya ekika kyonna bonna ne balinnya amamotoka ne bagenda ne balya gamba neebawo ti ogwennyama bonna ne bagenda ne balya naye ng'ono emisambwa gye ekyo gye kyamugamba nti buli nkomero ya mwaka olina okukolanga sacrifices mukyo ng'akwata obugagga bw'ekika kyonna okuva mu bajjajjabe mu basenga mu bataata mu baganda be bonna obugagga bwonna obwandibadde n'olinagulayo kakonda bona olinagulayo akabanja olinaweerera abaana olinatambulako ku mawanga bonna nga yabukuŋŋaanya naye nga sacrifice azikolerawo kino ekijulo kyabakolera ekyente n'endiga yemu abakwatira nga bagenda okuddayo bonna nga teriyayalirwa naye ng'alina moto emu buli bwogenda nti munnagerera ekizibu bweki kyalina okukuyamba mwana bamugobye kusomero nti ye asomera luddawa esomero bwerimpa ennamba ya headmaster oba eya baasa ng'agenda ng'akeeyalinga takuwa sente kasi takuwa kiki munnange sirina kyakuyeeka eyo mugende wali mu dduuka mwejeeyo.